Hallelujah. Amen. Mukama ye. Mukama ye bazibwe nnyo. Amen. Twebaza Katonda. N'olwo lwa leero. Amen. Ye Katonda akola buli lunaku. Omusajja Yonasani lumu yadumire eje bagenda mu kulwana. Ye yaleeta ekigambo ekigamba nti Katonda w'omusozi ate era ye Katonda w'omubiwonvu. So mikwano tubaniriza ku last chance. Eyo lunaku luno olwaleero mwebala bakeze. Vincent, you are most welcome. Our top fans, may God bless you. Shami, thank you so much for arriving to the crusade. Tuli ku last chance to the Pentecostal Church. Last chance in the house. In house. Tuli kwetereza, tuli kwerokola. Bible egamba werokole, weka. Ng'empewo bwe yerokola mu mukono gw'omuyizzi. So mikwano, bino bye tuliko, bigambo bikulu, newankubadde, bangi bayinza obutabitegeera. Naye, gye bujja maaso eyo, obutambi weebuli, abantu bajja kubitegeera. N'olwekyo tubaniriza nnyo ku crusade, Mukama abampeere nnyo nnyini ddala omukisa, yaniriza buli atuuka, kiseera kya crusade, twagambye olwaleero, tujja n'obutebe, olwaleero, tujja n'ekkalaamu, olwaleero, tujja n'ebitabo byaffe. Eya eschatology, last chance to the Pentecostal Church, nga twogera ku biro eby'oluvannyuma, the end times, tugenda kubeera nga tugikola mu ngeri ya kutuula, mu ngeri ya kusoma, mu ngeri ya kuwandiika. N'olwekyo kye nva mbaniriza, mwebale kubeera nga mujja ku crusade. Tugenda kutambula olugendo olw'okubaako ebigambo ebikulu bye tuyiga, gye twabalaze engeri oba ensomesa oba endaba ezitunuulibwa nga tunuulira ekigambo kino eky'ebiro eby'enkomerero. Naye twagala okubuuza ekibuuzo ekikulu ennyo ekikyasinze okubobbya abantu emitwe, ekikyasinze okubalagala okulowoozebwako buli musajja na buli mukazi ng'akirowoozaako, nga ekyo ekibuuzo ekibuuza ekkanisa eneeyita wakati mu kibonyoobonyo, ekkanisa eneebeerawo mu kufuga kw'ensolo, ekkanisa abange tulindirire Kristo oba tulindirire ensolo? Wawe tuba tuteeka major focus, amaaso gaffe tugateeke wange ekkanisa, tugateeke ku bunene n'obwagagavu n'obugazi n'obuwanvu bw'amayembe g'ensolo, oba tugateeke amaaso tugateeke ku kujja kwa nannyini kanisa? Ekyo kiri ku mmwe abazze mu lukuŋŋaana, munaakirondawo, munaakisalawo. Kikye tuba tuteekako omwoyo, kikye tuba tusima, kikye tuba tutakula okwongera okutegeera. Naye nga byo ebiro eby'oluvannyuma lunaku lwajjo twakiyimiriza ne tugamba enkomerero ejja kubaawo eterina bibuuzo. Enkomerero ejja kubaawo okuviira ddala mu ndagaano enkadde, ebyawandiikibwa byogera nga byankukunala ku nsonga y'enkomerero. Bizze nga byeyoleka nga biddiŋŋana nti enkomerero egenda kubaawo. Naye ne tugamba nti ensobi abantu bangi ezeebatomeza, era gye tulina okwekuuma bwe tuba tunaasobola okuyita mu biro bino eby'enkomerero. Tulina okwekuuma ekikolwa kyonna ekivaayo mu ngeri ey'eddoboozi eyeekangabiriza ng'erangirira ng'egamba abantu nti enkomerero egenda kubeerawo ku nnaku z'omwezi bweziti. Kale bonna bonna abazze bakiteekamu omutwe mu ngeri bw'etyo bamaliriza nga bafunye abasevenisite kye baafuna, era olwaliro kye bayita the great disappointment. Bakiwandiikako kya byafaayo, kale kyali kinene, naye ekyo tekibatiisa kubeera nga bagenda bakyakola kye kimu, bo banyiikira kutomera. Naye abo si be baatuleese. Twazze mu nnyumba kubanga mu bapentekooti okwetooloola ensi yonna, tufunyemu n'amakanisa agatongozeddwa ng'ago go gasomesa nkomerero, n'agamu ne geetuuma n'amannya the end time church, echaachi y'enkomerero. So nga yo bweawetadde omulama bwetadde essira. N'olwekyo twagala tutereeze kubanga kino ekintu kitukwatako ffenna, tekikwatako ffe ffekka, naye gyo twayolese nga tukulaga Abayindu, nga tukulaga Ababudda, nga tukulaga Abajudaizimu, nga tukulaga bascientist, nga tukulaga batheorist, nga bonna bavaayo ne beekangabiriza ku nsonga ekwatagana n'enkomerero y'ensi.
Nolwecho mikwano, chetufetu gamba, tiensonge eno nkulu, okuteka kwa moyo, okuteka kesira. Netu gambo nonye chitabo, chebaita The Last Days Handbook by Robert Lightener. Ochinonye, chitabo echo, musajyo yali mulokole, spirit filled, gama zoku laba akavuyo, gakagenda maso, gama zoku laba mutawana, ogugude mubienjikiriza. Anti nga abalokole basikabya aba 7 seed anti na aba 7 seed nabo babiwala awala nga babijja kubya William Mira Miriam Mira bya mutomeza kati ne tumaliriza nga tuli awo nga twali agadde tufune kube tufu tufune ensonga eyesimba kubikwatagana nebiro bino ebyenkomerero ekibuzo kya fe kino nga tukyanukula ekanisa eneyita mu biro ebyokufuga kwensolo ekanisa eneyita mu kibonyobonyo awo wetugenda okutanula musumba tubuze ko bubuza tubikule ebitabo mbala musiza nyo mulinya lya mukama wafe Yesu nze deliverance yanko yeseza okwedda ndi mu deliverance era mbala musiza God bless you Pastor Sakira kagende maso wendi nja mubikulira ko mpola mpola okay Katono msumba yogere mukama na ye echi ensonga elinti tutambule. Okay, tusimbu dabo Luganda. Ngatunulide engeri za mirundi ena. Ezize zitunulida ensonga eno. Eyokubera okwe kanisa no butaba okwe kanisa wakati mu Great Tribulation. Engeri za mirundi ena. Esomeri soka oba engeri ye soka njite entia. View. Endaba, Bible bwebikulibwa abantu basoma natunulire nyiri ezenja ulungali nendaba jalaba ngalaba ange kanisa etabelewo abalaba bwebatyo bebayitibwa aba pre tribulation rapture oba the pre tribulation boba gamba ekanisa tesobola tejja kuyita mu kibonyo obonyo ekyensolo eyendaba tujja jitunulira Mubiona, lwaki twagala tunulire mkwemu, ate tumalirizenga tulina je tugenze na yo. Je tukiriziganyiza konti na yeba naye, eno yekyasinze okuzitowa kuzonna. Pre-tribulation, number one. Number two, boba somesa, abokubiri, obendabe yokubiri, egamba, ekanisa, erino kuyita mchibonyo obonyo chensolo, ate nechiyita mukalamba, chetuyita post-tribulation. Ekigambo tribulation kye kibonyo obonyo ekyensolo oba ekibonyo obonyo the great tribulation okay wakati mu kibonyo obonyo aba post bo bagamba ekanisa erina okumalako olugendo lwonna aha ne wajja abalabi abalala nga bagamba nedda bwe twetegereza olunyiriri luno naluno tulaba ng'ekanisa eteyinza kumalako ne wankubadde teyinza kujibwawo ku ntandikwa erina kuvaawo wakati ng'ekibonyo obonyo kigenda mu maaso. Kibonyo obonyo bwe kitandikira ekkanisa weekola etya weeviirawo. Abo nno bayita ne babayita aba mid tribulation. Ne tugenda abo ebyo ebiwayirina akakuwa bisatu. Ekiwayi ekyokuna kyo kigamba nti bo it is mid tribulation partial pre. Okay, bo beyita ba partial pre-tribulation. Nga banga bagamba nti akagendo tukatandikako but partially ne babako nti abatwalibwa batwalako ekitundu. Abakuze. Okay, bebalina ensomesa egamba. Abetegese, abali ready, abayitibwa the man child. Aba abakulu mu mwoyo. Abali babambadde bafuta zaabwe ne batazoononesa. Abo bajja kubeera nga bo batwalibwa abalala basigale. Okay, twagala kusimbula. Nega tetuna simbula, njagala kugamba. Mizani bajitadewa. Bapi mira kuchi. Owa midi, abapi miechi. Chicha ayita midi. Ono wa posti, chicha ayita lula, epimetia. Basoma wabali okeba tekeke vipima. Owa pri, yalu apimienga tutandikira wa. Tuandibanga, ekanisa ya gendada. Oba. So, kumizani, awe tuwa tutandikira. Ekipimo kisomebwa awa. Ekipimo kinonebwako mu kitabo kya Danieli. Fenna katugende mu Danieli leero twazze n'ebitabo. Measuring rod, epima, e period, ekibonyo obonyo ekinaayita
nebanga likinamala esangidwa mu kitabo kino ekya Daniel esule y'omwenda. Daniel mwenda mulimu ebigambo ebikulu era betujogena nga tuchalira kinaki mukama bwanatubeera tujja kufuna obusobozi okwogera ku nnaku olukumi mwe kumi ebiri olukumi mwe bibiri mwe kyenda n'olukumi mwe ebisatu mwa asatu mu ttaano n'ennaku endala olukumi mwe bibiri mwe nkaaga n'ennaku endala eziyitibwa ez'amakya n'amawungeera ennaku enkumi bbiri mwe enkumi ssatu ebyo zonna zisangibwa mu kitabo kino ekya Daniel nga birina amakulu bye tulina okwetegereza. Okay, mu Daniel essula ya mwenda Daniel ali mu kusaba. Ali mu kusaba lwaki tubazaayo eno? Kubanga wano we wasibuka. Teri muntu agenda kutegeera kye bayita end time. Teri muntu agenda kutegeera kye bayita eschatology. Nga tazzeeyo kukyalira kitabo kya Daniel. Nga tazzeeyo kukyalira sura ya Matayo 24. Nga tazzeeyo kukyalira kitabo kya kubikkulirwa. Ebyo ebitabo bikulu nnyo bwe tuba tunategeera kye bayita end time, kye bayita eschatology. Sisi mwakkiriza okuteekawo obutebe ne mutuula. Tuzzeeyo mu Daniel mwenda. Daniel ali mu sala. Ayingidde mu kusaba, yeegayirira Katonda asabira ki? Weetegereze Daniel mwenda olunyiri olusooka. Ayingidde mu kusaba kwe, yeegayirira Katonda. Kyazze okusabira kye kino. Ayagala Katonda abazzeeyo mu nsi yaabwe. Katonda aba kubanga Bayibuli egamba mbu bwe yatanula okusaba ebitabo byamutegeeza okusinziira ku Yeremiya nti emyaka gyabwe egy'okubeera mu busibe egy'okubeera e Babiloni emyaka ensanvu gyali giweddeko. N'olwekyo olwo n'ayimirira maaso ga Katonda okusaba nga yeegayirira Katonda atera asobole okubeera ng'azza obusibe bwa Sayuuni batere badde mu nsi yaabwe. Daniel atandika okusaba. Wakati ng'asaba yeegayirira ku lw'ensonga eza famire ez'abantu be agambye bw'ati n'ez'ekibuga kye. Mu Daniel mwenda olunyiri olusooka Bayibuli egamba, in the first year of Darius son of Zetsas, a maid by descent who was made a ruler over the Babylonian kingdom, in the first year of his reign, I Daniel understood from the scriptures according to the word the Lord given to Jeremiah the prophet, that the desolation of Jerusalem would last 70 years. Chebaisa desolation, jemiaka, chibuga Jerusalem, jechari chikendo kusigala, nga matongo. Ngabo nanyini cho, bachi jidwam, baba tute Babylon. Ngabali wansi waka baka, Nebukadneza. Aba tute mchibinja cha atuala, atuala ba misa jisatula cha Abednego, badani iliba gendere omo, abasajja n'ekibinja n'omulembe gwabwe gwonna ne kabaka waabwe ne babatwala. Bwe babatwala asomye mu bitabo nga bigamba emyaka gyali gina kuba nsanvu egy'okuleka ekibuga Yerusalemi nga kiri bwe kityo. Okay, so I turned to the Lord, olunyiri lwa kusatu, I turned to the Lord God and pleaded with him in prayer and petition, in fasting and sackcloth and ashes. I prayed to the Lord. Naasaba esala mpanvu awo. Okay, mu buwanvu bw'essaala butu yamba okulaba yali asabira ki era malayika alyoka ajje okwogera naye. Mulinyiri wa 20. Daniel mwenda olinyiri wa 20. Enyiri ezisinga okubeera enkulu mu Daniel esula y'omwenda nga twogera ku end time lwe lunyiriri olwabiri mu ennya mpaka ku lunyiriri olwabiri mu omusanvu. Naye for better understanding tukomyewo tunonyeko olunyiri wa 20. Daniel atugamba bw'ati, while I was speaking and praying, confessing my sin and the sin of my people, Israel, and making my request to the Lord, my God, for his holy hill, while I was still in prayer, wakati ngachari wakati mkusaba, Gabriel, malaika Gabriel natuka, the man I had seen in the earlier vision, came to me in a swift flight about the time of the evening sacrifice. He instructed me and he said to me, Daniel, I have now come to give you insight. Ebyo bigambo bikulu okumakinga. Ekindese Daniel, kwe kuwa okumanya.
to give you insight, kwe kubi kula kumaso, kwe kuo kutegira, and understanding. As soon as you began to pray, an answer was given, which I have come to tell you, for you are highly esteemed. Therefore, consider the message and understand the vision. Verse 24. Olinyiro labiri mwenya. Na gambie, lwe lukulu, pake jeyo. Abiri mwenya kwa abiri musamfu. Ye, we wali. Obuli indo, bwe chigambo. Chienko miriru. Bwe valua, bwe tambula. Bwe tabuda abalala. Bisi bukawa. Okay. Mulinyiro labiri mwenya Bible gamba. 77s are decreed for your people and your holy city to finish transgression, to put an end to sin, to atone for wickedness, to bring in everlasting righteousness, to seal up visions and prophecy, and to anoint the most holy. Bye bintu mukaga. Ebirino kolebwa mu period jebayise 77s. Insanvu. 77s. 77s jemyaka nsanvu times 7 jemyaka bina mucheda. Emyaka bina mucheda wejigwerako ebintu bino byetumenye wa manga. Bili no kubanga bimalizidwa byebili wakantu biddemu olumuka speed mumanyoka complaining finish transgression number 1 olese to finish transgression to make an end okuteke enkomerero of sins kukuonona concerning Israel and Jerusalem ebikwatagana ku Isiraeli ne Jerusalem to make reconciliation okuleta okutabaganya oh atonement obo kutangirirwa for iniquity kulwechi onono obo lwechibi to bring an everlasting righteousness okuleta obutukirivu obuta obutalikoma to seal up the vision and prophecy nokuteke envumbo kubunabbi ne nelyolesedwa and to anoint the most holy nokuyiwa mafuta kwoyo afukibwako oyo asinga obutukuvu. Bye bintu mukaga. Bye tulino kwetegereza. Ha. Wanonu na Buganda. Twakudde gumba. Na ye nja kubasaba obutavaako. Tutambule mumaso awo. Ojja kulaba amakulu gacho. Olwabiri mwetano. Know and understand this. From the issuing of the decree. To restore and rebuild Jerusalem. Until the anointed one. The ruler comes. There will be 7 sevens. Ha. Mathematics olabata andise msumu. Olu mathematics abata andise. Agamba. Mwe echira giro. Okuvalo echifuruma. Echira gira. Yerusalemi okudamu okuzimbiwa. Tuogira ku Yerusalemi oli. Nga Yesu tanajia. Tuogira ku Yerusalemi oli. Nga badani yelibati alimu busibe. Yerusalemi olie yali yafuka amatongo. Tuogera ku Yerusalemi kabaka kulu gwagoloko kirako nga ayogera mu kyawani kibabalokole kyemusingo okusoma ennyo kyemwagala ennyo Yesaya na mutano. Nga agamba bwati nti Mukama ankutte ku mukono gwe kulu gwe mfuke ka mafuta. Na kutwala nenkukola ntya mu bife ebyekyama nenkulaga obugagga obwakisibwa. Obugagga obwakwekebwa akumwako ke musomawo kyemusingo okwagala. Naye kulu Katonda yayogera naye. Yabagula omutima gwe ng'amugamba ku nsonga z'okuzimba Yerusalemu. Kulu teyasobola kuzimba Yerusalemu. Naye ekigambo yakiwulira. Bwe yakiwulira n'akiteeka mu buwandiike. Bw'amala okiteeka mu buwandiike emyaka ne gyewulungulula n'atambula ne yeeyongerayo. Kulu n'abeera nga takoze mulimu ogwo. Ne wajja bakabaka abalala nga Cyprus. Ne wajja omusajja omulala ayitibwa Darius, ne wajja omusajja omulala Zexas, ne wajja omulala gwe bayita Artaxerxes. Abo bonna abajja ekiragiro ekyazimba Yerusalemi n'okufuna restoration okubeera nti Isirayiri ddamu okufuuka eggwanga kifuluma ku kabaka ayitibwa Artaxerxes.
ataze kisasi ajja mubina nkaga munya bakiyise batya BC nga Yesu tannajja ha tubazizza mabiga naye kikulu okubino nako kulu okutegeera kubanga bwoligwa ku Museveni side n'abikunnyonnyola alimaliriza nga akulaze okufuga kw'ensolo sandelo era mwe muli mu nsolo ensolo yabamaladda kwe kutiisatiisa kwabwe naye katubisime mubitegeere nga mubitegeeredde mu kanisa kale ebyasomesebwa obukyamu nabyo bibeere nga bigololwa. Okay, omusajja atugambye nti okuva ekiragiro bwe kifuluma okubeera nga kigamba okuzimbibwa kwa Yerusalemi wagenda kubeerawo 7 sevens gy'emyaka 49. Bwe kimala okufuluma Bayibuli egambye ng'ekiragiro kimaze okufuluma, and the ruler comes, there will be 7 sevens and 62 sevens. What did that 7 sevens? 49. That is 49. Noga tako 62 sevens. 62 sevens ekola emyaka 48. The weeks. Ha. Nete tamu endala. The weeks. 62 sevens. The weeks nkaga mubi. 7 sevens. Ye myaka 49. Ye wiki musanvu. Kiba kitegeeza nti calculation y'ekirooto kino erimu wiki nsanvu. Zonawamu. Kati tulina omusanvu ogusoose, tulina enkaaga mu ebbiri. Dira omusanvu gugadde ku nkaaga mu bbiri. Ofuna mmeka? Ofuna nkaaga mu mwenda. Bw'ofuna enkaaga mu omwenda, olwoba osigazaayo wiiki emu. Bw'osigaza wiiki emu, eyo wiiki emu erimu emyaka 7. Ziryoke giwere emyaka gyaffe 49. Mathematics omwangu abagamba nti bw'odina 49 n'otayimuzinga by 7. Ojja kulaba ng'ofuna emyaka 4 zinabeera mmeka? 483. Osigaze emyaka 7 nga kye gitafunye calculation egiyinza okuweza 7. Kati emyaka egyo 7 egyo egisigalawo ye wiiki ey'ekyama, ye wiiki ey'ebyewuunyo, nti ebintu byonna bikolebwa, naye twesanga nga wiiki ey'emu efikawo bukyanga nsi etambula okuva mu biro ebyo wiikendi terabikanga. Yakyama nnyo, ekwekeddwa nnyo okuba nti emyaka gyatambula okutuusa ku Masiya. Bw'osoma ennyiri zino bajja tulaga ti Masiya ajja kujja, naye Masiya bw'ajja asalibwako. Masiya bw'amala okusalibwako, Masiya asalibwako nga tuli mu myaka 483. Kubiri kujiri tutola kujiri 49. Tutola ku 49. 49 wama ha mugagga. Weba ni mathematics oyo. Onzijukiza kalichulasi wa sabu math. Mukama yebaziwe. Okay. So 49 kwe tutola 483. Mathematics bulijo jali mu kanisa. Bulijo mu kanisa eriye bibalo. Mbuliza kulinanye tijyo kunganira mwalimu asomye kokubiri ku mathematics wobyo moyo. Okay, mikwano eyo wiki emwe yesigala wawo nga Masiya amaze okusalibwako ye wiki ng'emirimu egirina okukolebwamu teginalabisibwa ng'okuleeta obutuukirivu obw'olubeerera mu Isirayiri, kubanga baatugambye musumba nti nzizo kutegeeza ebintu by'abantu bo okutuukiza eby'ekibuga kyo n'eby'ensi yo Isirayiri. Okay, so bwe tukebera Isirayiri, kubanga ng'ekkanisa Isirayiri kabonero gye tuli, tugitunulako ne tubaako bye tusoma ne tubaako bye tutegeera. Nga bw'olaba ekitusomya mu ndagaano enkadde kwe kusobola okutegeera obukulu bw'ekisa ekiri mu ndagaano empya. Bw'oba onoosobola okuappreciating ekisa kya Katonda, kikwetaagisa okulaba emisango ejiri mu mateeka. Buli lw'olaba embazzi n'ejjambiya n'ekyambe n'emisango ezisangibwa mu mateeka, kye kikuleetera okuappreciatinga ekisa kya Katonda.
So, cheti fulo kubera ntienda gane nkade. Esigala ya makuru, jetuli. Esobole, okutuwa njululiza. Okutula gobu kuru wechisa. Echisa na mateka, tuja masao. Ewe nabiyo, tetu iza kufaku last chance. Ngale tubiga turude. Okay? So, mikwano, awe wava wichi, eye miaka omusanvu. Era, abasome sabe eskatoloji. Weba sinzi ya okudia ziri vyuze sa enya ze nakulaze. Bonna kwe bapimira. Kuwiche yetalabika. Buli asomayo. Buli ye ataganjule vya wandikiwa. Kwa pimira. Kumia kejo omusanvu. Owa pre-tribulation ya gamba. E kanisa eja kwa kuliwa. Nge miaka musanvu. Tejina tandika. Oba. Wejitandikira wejitiwe. Pa. Hey. E kanisa nge kwa kuliwa. Owa mid-tribulation ya gamba. Tiwa e kanisa. Eja kubera wu. Na ye wakati miaka esatu nechitundu. E miaka esatu nechitundu. Nga jakatambula kubwejiti. E kanisa eja kujiwa uwe. Kwi. Choko wa posti ya gamba. E kanisa. E rino kutambula lugendo lure miaka. E omusanvu. E lutambula lulamba. Wejigwera ko. Na ye wejiwa uwe. Ekirungi kiri nti bonna bakkiriza nti ekkanisa ejja kwakulibwa. Bwe kituuka ku rapture, bonna bakkiriziganya nti waliwo ekyama ekijja okuba ku bwenyi bw'ensi ng'abatukuvu baggyibwawo. Wa, bwe bamala okukkiriziganya bwe batyo, n'owapasi obwatyo naye akkiriza nti rapture bw'eri. Naye owapasi enjawulo ye, emwawula ku balala, ye agamba ekkanisa yonna tegenda. Ekkanisa etwalibwako abo bokka abali babeetegese. Mbadde njagala kubuuza ewammwe gy'osabira end time basomesa eriwa ku zino ennya. Bakkiririza mu eriwa. Okay, musumba. Mizani tugirabye eteereddwa ku myaka omusanvu. Egisomebwa mu ssuula eno eya Daniyeli 9. We wava wiiki emu ekiikiridde emyaka musanvu. Wichi etandika di. Ndagano. Nga yisila hili elaganya ndagano. Olunyiriro lwabiri musanvu mu Danieli 9. Katulusome. Bible egambye. He will confirm a covenant with many. For 1:7. Ye 1:7. Ye which em. Eliesembyeyo. 1:7. Era 1:7 yenkanankana emyaka musanvu. Kwebapimira. Atugambye, in the middle of the 7, he will put an end to sacrifice and offering. And on the wing of the temple, he will set up an abomination that causes desolation until the end that is decreed is poured out on him. Okay. Oyo, ani alagana endagaano? Kubanga unawetaga okumanya. Ani oyo beba ogerako, alilagana endagaano? Antichrist. Je bayise endagaano y'emirembe. Batugambye nti Antichrist, oba omulabe wa Kristo, mu myaka egyo musanvu, agenda kulaganira, bwe kiriba gitandika, agenda kulagana endagaano. Aligiragana nani? Agiragana na gwanga lya Isirayiri. Lwaki? Kubanga batugambye Danieli, bino bigambo byo, n'abantu bo n'ekibuga kyammwe Yisirayiri ne Yerusalemu. Okay? So, Antichrist agenda kujalagana endagaano. Endagaano eno nga ya mirembe. Naye batugamba wakati w'emyaka, olunyiri tugambye, wakati w'emyaka gino omusanvu, omulabe wa Kristo ba Antichrist agenda kwekyusa, amenye endagaano. Bw'amenye endagaano, wakati awo, batugambye bwakyuka, he will put an end to sacrifice and offering, and on the wing of the temple, he will set up an abomination that causes dissolution until the end that is decreed is poured upon him. Olonno naye, obusungu bwa Katonda bulioke bumuyikeko. Ebintu bino, nga bwe biri ebya Isirayiri, ate era bya kanisa. Ne kanisa. Biji kuata konga bebi kuata kubantuba. Ba Danieli.
Ibwe yabyogera bibere eri ekanisa bibere neri Danieli n'abantu ba Isirayiri. Ekyo kibuzo kikulu nnyo okukitunuulira. Naye bw'oba wasomye nange olunyiriri olwasoose n'osoma olunyiriri olwabiri, kale osobola okwawulira ddala nti ebigambo bino particularly ennyo byesimbye mu ggwanga lya Isirayiri. Nenagambye Isirayiri kabonero gye tuli. Kale awe wafe enjigiriza zonna nga betugambye nti minzani yaazo etambulira awo. Wakati ng'enjigiriza zino zitambulira awo, era bwe tujja okusinziira okugenda nga tusootinga emu ku emu. Nga tusootinga emu ku emu, nga tujjako emu ku emu. Okay, musumba. Nga tumaze okutunuulira enjigiriza ezo nga bwe zitambula, twalitambulidde ddala ne tugenda mu Matayo esuula eno ya 24. Mukama waffe wasongera ku nsonga igamba nti bwe muliraba ekyomuzizo ekizikiriza Danieli kye yayogerako asoma mwategeere. Matayo esuula ya 24. Matayo 24 15. Okay. Matayo 24 15 tutuseewo nga wagamba bwe wati. Inti, so when you see standing in the holy place the abomination that causes dissolution spoken of through the prophet Daniel, let the reader understand. Then let those who are in Judea free the mountains. Let no one on the roof of his house go down to take anything out of his house. Let no one in the field go back to get his cloak. How dreadful it will be in those days for pregnant women and nursing mothers. Pray that your fright will not take place in winter or on the Sabbath. For then there will be great distress, unequaled from the beginning of the world until now and never to be equaled again. Mikwano, betuba basomi abasoma Bible nga tujetegereza ebigambo ebyokka bye tusomye okuva ku linyiro lwe 15 luku bikumala okusiikwa ensinga n'otunuulira n'olabira ddala ensonga zino nga zitudde nnyo wakati mu ggwanga lya Isirayiri. Kubanga bagambye nti abange ababeeranga mu nsozi temuvangayo, ali kasolya ke nnyumba takanga. Era ne bajja batugamba nti musabe luleme kubeera ku sabbiiti. Ne mujjukire ffe kanisa ey'amawanga ebigambo bya sabbiiti byebalama. Ngambe ntya sabbiiti tetugikwata. Sindagano yaffe. Sikabonero kaffe. Sikabonero kandagano yaffe. Kubanga Ezekieli 12. Ezekieli 12 abiri. 12 abiri. Oba Ezekieli 2 abiri. Ezekieli 2 abiri. Ayogera ku sabbiiti ng'akabonero akendagano Katonda gye yalagaana ne Isirayiri. So kyavudde abagamba nti musabe olunaku luno luleme kutuuka ku sabbiiti. Kubanga Isirayiri n'ebyafaayo juzi yalina olutalo oluzibu ennyo ng'amawanga ga Middle East geekunze okugirumba. Bwe geekunga ne gagirumba, gagirumba ku sabbiiti. Baakuba Isirayiri nga ku sabbiiti tekola mulimu gwonna. Naye enjuba bwe yagolooba nekkayo bw'eti, ne balyoka bakyukira omulabe waabwe ne bamukola ekigenyi. So mikwano, nga twetegereza ebigambo bino agambye, let not one on the roof turn down or take anything from the house. How dreadful will it be in those days. Musabe nnyo olunaku lwammwe luleme kujja ku lunaku olwa sabbiiti oba mu kiseera eky'obunyogo. For then there will be a great distress, but he said great distress, unequaled to
from the beginning of the world until now and never to be equaled again. Chechibonyo bonyo. Echigenda okuka kunsi. Chigenda kubate chibangawo. Bwetunda yo mchitabo choku vikuliwa. Tulaba musule nesoka. Nga Yokana bamu gambo kuandike chitabo choku vikuliwa. Nge chitabo chino chirimu obubonero. Chirimu ensonge nkulu. Zali no kutunulira. Musumba ngena kutwala. Mulunyiriri. Mulunyiriri lwa. Tobikule sule soka. Olunyiri wa kumi na lumu. Agambia which said. Write on a scroll. What you see. And send it to the seven churches. Namenya. Amanya. Ge kanisa. Okay. So, njagala msumba waluo vasi jenjagala. Egamba, ntichola ba, ebi kendo kubao, ebi kendo kujia. Okay, olunyiriri, ndeseru wakumeka. Okay. Look is coming on the scroll. Okay, tuli mkubikulirwa. Esula esoka. Esula esoka. Olunyiri wa kumi na mwenda. Agambye, write therefore what you have seen. What you have seen. Biolabye. What is now and what will take place. Nebigendo kubao. Aha. Olunyiri yolo lukulu. Muko kategora izinga. Ekitabo ky'okubikkulirwa. Atemu kuta categorizinga events ezigendo goberera. Gatuiga kubiro bino ebyenkomerero. Agambe write therefore what you have seen. Byolabye. Byalabye bye bino biri musule esoka. Endaba gyalabye mukama waffe. Gyamwe yanjulidde. Enyambala gyayambadde. Ekitiibwa kyalimu. Nga ne Yokana yennyini yamugwanga mu kifuba. Nga tasobola kigumiikiriza. Bwe yamulaba. Bayibuli emunnyonnyola. Na nga Yokana atugamba nti bwe yamulaba nagwa wansi na ulira okuvunda nga kuyita mu magumba ge mbu mukamwake nga muvaamu ekitala eky'omuliro mbu ng'ebigere bye biringanga ekikome ekizigule ayogera mu kitiibwa Kristo kyalimu Kristo takyali mu kitiibwa kiri abooluganda kiri eky'okwambala omubiri ogwakufa ogwa wano ogw'oku nsi yakyusibwa n'agenda mu kitiibwa ekirala Chagendo kudiramu ngomulamuzi owensi. Okay? So, Yokana nnyonnyola okusinziira ku byalabi. Ne bamugamba, wandika, what is ebiriwo and what will take place later. Nebi ebinakola bitya, ebinagoberera. Wano, tugenda kulaba mu kitabo kino, nga Yokana bw'aba awandiika. Akoze se sule yokubi. Nakoze se sule yokusatu. Nalaga cheba kanisa. Era wetu ako. E sule yokusatu. Tugendo kuingira musule yokuna. Aba tukubu betudamu okulaba. Tubalaba bali muguru. Okuba kusule yokuna. Okuyingira yokutano ya mukaga n'ebigenderako ekanisa tetuddamu kulaba nga bagimensioninga. Bajogedde. Bajogedde mu sula eyokubiri. Ne bajogera mu sula eyokusatu. Eyokuna ne bazinga. Eyokuna ne bazingako. Mulunyiriri olusooka. Mulunyiriri olusooka. Mu kubikuli esula ya kuna olunyiriri olusooka. After this I looked. And there before me was a door standing open in heaven. And the voice I heard first had speaking to me like the trumpet. Said, come up here. Come up here. And see how you, and see, and I beg your pardon. Agambi, come up here and I will show you what must take place after this. After this.
atandika ne chikambo after these things. Yes. Eh kapati le mwe kasoko sumena kana akasembi. Okay. Akasoka kagambie, after this I looked, and there before me was a door standing open in heaven. And the voice I heard first had speaking to me like a trumpet, saying, come up here, and I will show you what must take place after these things. Which things? Church's age. Church age. Tukatiao. Tulinache tuita church age. Echasa. Buchanga mukama wafa afurumie chigambo. Echiri mumataye sule yo kumi na umukaga. Olinyiru wa kumi na munana. Tindizi imbe kanisa yangi. Kuruwazi. Nemi liango jema gumbe. Tejiri jiinza. Tuata andika. Okuva kuluna kulwa Pentecost. Ekanisa ya webu amani. Ya webu echama chayo. Ero kuva kuolu. The church was inaugurated. Chetuita church age. Nechita andika. It is the age in ever since up to our time. Na ye cha secho wechikoma. Che yeno yokana cha ise after these things. Erao church tebadamu jo. Erao kuvao tebadamu kumensioninga church. Lwachi nkulage ensongeno. Tutere tujia kafuyo. A ne confusion. Eri mukudira ebintu bya Isirayiri ne tubiwa mu kanisa ebye kanisa ne tubiwa mu Isirayiri ne tumaliriza ngo mulama gubuze Adamu kulaba muguru wano Adamu kulaba muguru ngo lujiru muguri dua bamulage ebigendo okubawo ngabino ebyentambula ye kanisa era musumba e kanisa bwebeno nyabu nabibu jogirako. Yali badde sayo mwoyo. Okusoma chebayita amakanisa omusanvu. Amakanisa omusanvu. Ganyo nyola characteristics. Ganyo nyola. Embera ye obulamu bwe kanisa. Okuve kanisa lwe yatandika. Nokutuusa mu biro byaffe. Waliwo amakanisa musanvu. Na yenga buli kanisa buoji stadinga. Echikiride. Echasa. Echikiride. Omulembe mulamba. Nga tulina kwetegereza. Tulabe tuyimiride tutya. Nga tetuna nonya nyiriri za Zefania za agama antolu na kuluwa mukama. Nga tuna nonya nyiriri za nakumu za agama antolu na kuluwa mukama. Nga tuna nonya nyiririza Amosi za gamba mwagalira chi olunakulu wa mukama kubanga olunakulu wa mukama lulifananyizibwa omusajja yali agenda mu nnimiro muwakatinga agenda mu nnimiro nasisinkanagana n'empologoma bwe yasinkana n'empologoma namegana nayo najisinza amanyi najesimatulako nadduka bwe yadduka mwabachafu butuka nasisinkana eddubu bwasinka n'eddubu namegana n'eddubu n'alimega wansi ng'olunaku lwa mukama lufaanana omusajja oyo bwe yamala okuwangula eddubu mbu n'alyoka adduka n'ayingira mu nnyumba ye mbu bwe yayingira mu nnyumba ye n'ateeka omukono gwe ku kisenge abakyagutadde ku kisenge nga bw'akuba ebikkowe ewu olw'emisinde egimukoyeza bayibuli egamba mbu olwo omusota ne gumubojja Amosi namuzikanga agamba nti olunaku lwa mukama si kitangaala wabula kizikiza. Lwa ntiisa terugumiikirizika. Eno mu Matayo atugambye mu ekyekango a distressful thing kigenda ku bwenyi bw'ensi ekitabangawo bukyanga ensi ebaawo. Y'ensonga lwaki kikulu abooluganda okutegeera ebiro bino eby'enkomerero. Okutegera kye bayita end time. Tujigatulule. Twawule ebyekkanisa. Tubyawule ku Isirayiri. Kubanga Isirayiri n'okutwalibwa obutwalibwa mu Babiloni. Lwali lunaku lwa Mukama. Nga batwalibwa e Babiloni. Mukama ng'abavunaana. Naye wonna ojja kusanga bagambye olunaku lwa Mukama. Kati kikulokola obutasoma buli kyawandiikibwa
Chola wakolu nakuluwa mukama. Nobi goya angago ya omugoyo. Na yine viga tululwa bulunji. Musumbo lina ulinyi ya ulolese. Obando yogera ku generation is. Yes. Satu kumi. Baina chachi jebogera. Aha. Kubikulirwa. Kubikulirwa. Tugamye nti bwe tunuulira amakanisa gano omusanvu gagenda ganyonyola mulembe ku mulembe okuvira ddala ku kanisa gye tuyite y'abatume the apostolic church netambula okay 3:10 musumba 3:10 olunyirili kandu nonye rugambye since you have kept my command to endure patiently I will also keep you from the hour of trial that is going to come upon the whole world to test those who live onto the earth. Tikubanga wekumye ekiragiro kyange. Nange ndi kukuuma nga nkutaasa obutayingira mu kiseera eky'okukemebwa ekigenda okujja ku nsi yonna. Naba abatuula ku nsi. Ne kuba abo bonna abatuula ku nsi. Kati kanisa tetwadda mujjira ba wabadde. Yes. Okudda mujjira bangeri muguru. E kanisa tudda mujjira ba ngeri muguru. Mukubikuli yesula yo musanvu okuva ku line yo mwenda. Kubikuli yesula ya musanvu line ya mwenda. Kubikulira musanvu line yo mwenda. Tudda mu okulabe kanisa. Ngeri muguru. Bible egambye bweti. Danieli, I mean kubikulira musanvu linyulwa mwenda. Agambye after this I looked and there before me was a great multitude that no one could count from every nation, tribe, people and language standing before the throne and in front of the Lamb. They were wearing white robes and were holding palm branches in their hands. And they cried out in a loud voice, salvation belongs to our God, who sits onto the throne and to the Lamb. Ajiraba muguru. Nga events zinozo na eziriko the cataclysmic happenings. Zigenda mu maso nge kanisa tetujiraba wawo. Naye baatugambye nti emyaka gino omusanvu weekend emu it has been the period of 77s was decreed for the people of Israel. Byalangibwa ebiro bino ku lw'abantu ba Isirayiri. Era ffe nge kanisa oluggi lwaggulibwawo fo okutandika okulokoka okukkiriza Yesu Kristo ngaba Abayisirayiri nga bamugaanye olwabwe ne luggalibwa olwo ffeeno ne tulokoka wakati nga tulokoka Baluumi essuula y'ekkumi n'emu eyogera ku nsonga eyo ey'okubeera nti Isirayiri oluggi lwabwe olw'okulokoka luggale kyokka olw'amawanga luggule kyovutolaba ffe mawanga eno abantu balokoka naye naffe ebiro bijja oluggi lwe lujja okuggalwa bwe luggalwa Isirayiri Bayibuli egamba eryoke ekaabirire Katonda ku lw'omulokozi waayo gw'etaamanya ebyo ebiro bijja musumba ku bigambo ebyo byetunuulidde ng'ekibuuzo kyaffe kikyayimiridde ekkanisa eneeyita mu kibonyoobonyo ky'ensolo kye tuyita ekibonyoobonyo ky'ensolo ye periyodi ey'emyaka omusanvu gino emyaka musanvu girimu ebiwayi bibiri girimu ensolo ng'efuga oba Antichrist. Batugambye wali mudaniri nti aliragana endagaano. Naye wakati mu myaka esatu n'ekitundu alimenya endagaano eyo.
bwamenye endagaano emyaka esatu n'ekitundu we giggweerako, then a period eddaka awo bano abaali bagalaganye endagaano naye nabo be bali bikkulibwa amaaso okulaba nti omuntu gwe baadde beekwenya nabo mulala nnyo. Amaaso gaabwe galizibuka era balirekera awo okubeera nga bassa kimu naye. Eyo periodi eyo yeeyitibwa okufuga kw'ensolo, ng'ensolo etulugunya, ng'ensolo enyigiriza okusinziira era evaayo musome sula ekumi n'ebbiri ensolo evaayo ng'erumba mukazi. Eya. Eina tageti gurupu. Eina tageti gurupu. Musula ya kumi na biri. Oro events ziba zivayo. Tulaba ogusota. Ogweda. Gweba isede dragon. Aitibwa sitan. Tageti gurupu ye Bible ye gamba. Nti alumbo omukazi. Ngano omukazi oyo. Yeta ago kutegeri wa yani. Omukazi ono. Tasobola kusima tuka kubeira. Gwanga lya Isirayiri. Kubanga lyerivaamu omulokozi. Tuyinza okugamba nti eggwanga lino lyeryazaala obulokozi nzijukira Yesu ng'ayogera n'omukazi we Samaria. Timu Abasamaria musinza kye mutamani. Naye ffe tusinza kye tumanyi. Kubanga obulokozi butandikira mu Yerusalemi. Gye butandikira. So, Isirayiri ng'eggwanga lizaala omulokozi. Ne sitaani agolokoka ng'alumba omukazi. Bw'alumba omukazi n'ayagala alwane n'omukazi. Era mu kulwana kwe munaayagala n'okuggyawo omwana w'omukazi. Bayibuli egamba mu ssuula eyo ey'ekkumi n'ebbiri bw'onookiwa obudde nti omwana n'aggyibwawo. Omwana bw'aggyibwawo omukazi n'akwekebwa. Naye mwogusota ne gusigala nga gulwana with the remnant of the woman. Ne babaako ekiwajje bakoze batya bajjewo. Olwo oyingirira essuula ya 13 n'eryoka etulaga kye bayita okufuga okw'ensolo. Antichrist avaayo. Actually it is a false trinity erabisibwawo. Nevayo tujiraba musule yo yonna eyekumi nesatu. Okay. Musumba. Nga tutambula. Ate musumba kota naba kwogera. Musule yo musanvu. Baba teka kaka bonero. Kanisa kwa majira nteriwo. Yote baji sako. Mukama yeba ziwe. Yes, musumba yo point nkulu nyo. Musumba agambi. Inti... Ekanisa bwe bali bateeka siru nga ebibya musule yo musanvu. Kubanga musula kandoneko katono. Musule yo mukaga batandika okusumulula siruzi mbuwe yabembula obubonero ebintu ebizikiriza ebitulugunya ne bitandika okukka ku bwenyi bwensi. Bwe tugenda musule yo musanvu n'agamba malaika anti lindako. Bayibuli egamba n'agamba malayika abaali bakutte empewo ennyeeza ensi. N'agamba tozikiriza. Lindako tumale okuteeka akabonero ku bantu, ku baddu, ku baweereza, ku ba servants of our God. Era bwe batuwa omuwendo ogw'abantu bano, batulaga abantu bano a people from the tribes of Israel. That is verses 4. Musanfu kuminanya. Musanfu nya. Then I heard a number of those who were sealed. 144,000 from all the tribes of Israel. From 12 tribes. From the 12 tribes. Irana. Nebazogera. Nebika nebabimenya. Ngatemuli mamba. Nomuwa. Nomuwendo gwabulichika. Abantu babulichika. Ebya Isirayiri. Nebagumutua. Ne batayogera ku katinvuma, ne batayogera ku mwabenjovu n'abensenene, namwa abaegundi, abeddire fumu, abeddire fumu.
mwena ne batabogerako choka we bateka siru webe kanisa elino kubawo mikwano yone batagisiri yone batagisiringa na yate ne basiringa omuwendo gwe bika bya Isirayiri nacho chiba kya kulowozaako you have to think about it ngatonne kwata kugamba nti ze ndi wa midi oba ndi wa posti oba ndi wa pasho oba ndi wachi bino biba bya kulowozaako wakati ngo butyabaga bugenda mu maso ebibonyo obonyo bigenda mu maso bagambye waliwo siringi waliwo bebataasizza bigamba nti ebibonyo obonyo bwe kuba muliro bwe gunaayibwa bano bote gujja bocha bali preserved era ne kuba isaawo mpaka eri mu 14 mpaka lwe tugenda mu sura ya 14 guno muwendo gwaba na basiringidwa tuddamu gusanga mu sura ya 14 batwaliddwa ate bagambye then I looked and there before me was the lamb standing on the mount Zion and with him 144,000 who had the name of his father's name written onto their foreheads. And I heard a sound from heaven, like the roar of the rushing waters, and like a loud peal of thunder. The sound I heard was like that of harpies playing their harps, and they sang a new song. Era omuwendo gwe baba wandiikako linnya lya kitaawe. Erinnya lya kitaawe. Gwe baba wandiika ku byenyi. Gye bateeka ku byenyi byabwe ye siru eri. Kati bo balinda physical siru. Kyovola ensolo eyagala bageta. Ensolo kyeva eyagala okuwamba ebyenyi byabwe eri mu 13. Eyo none ebyenyi awanaateekebwa akabonero kati ate kanisa siru yaayo si fiziko si ya mukyenyi esiru y'ekkanisa ya Befeso nya olunyi lwa 30 ffe tetulina siru gye tulinda era tayinza tulimbira ku siru ate era ekkanisa terinda masiya kubanga Yesu yagamba bw'ati timuwuliwulira nga babagamba ti Kristo wuuyo Kristo wuli wali ffe tetulina Kristo mulala gwe tulinda n'olwekyo mu getoloje tuba tetuliimu mu b'okugetebwa mu b'okulimbibwa limbibwa ekkanisa ng'ekkanisa Kristo waffe yajja dda era ffe n'ebyenyi sitaani ebyaffe talina kyabinoonyaako siru yaffe teriawo esiru yaffe teri ku byenyi bannayi senga wabaawo ategeera bino wali kyalidde musumba obye yasomesa ng'obyetegereza si mu ngeri ya kumusomesa naye ku ngeri ya kukakana ffenna tuyige buyizi mpola mpola ffe tetulina na yeekaalu ffe tetulina na yeekaalu gye batugambye bwe muliraba ekyomuzizo ekizikiriza nga kitudde kati kinaatuula ku Victory Church kinaatuula wa ku Prayer Palace wano ku United Christian Center Kasubi kuzine zirina amannya amawanvu abangi bino bibuuzo bye tulina okwebuuza nga tuyiga mu nsonga zino nti nga tonnagamba nti eno yenjigiriza yange gye mmaamidde bino ebibuuzo biyitemu byebuuze ekyomuzizo bw'aba yali akyogera ng'akigamba kkanisa ey'abamawanga eyeekaalo yaabwe eriwa bwe biba bya kkanisa ffe amakanisa agaffe ebizimbe babigadde naye tukyali layivu tukyalya tukyanywa ebyokulya n'ebyokulya eby'omwoyo aliyimiriza saddaaka muwa saddaaka abooluganda ffe abalokole abakkiriza ab'omwoyo tuwaayo saddaaka tukyagenda e Yerusaalemi okuwa ebiweebwayo eby'endiga bali bakyabikola kubanga tebamanyanga nti omulokozi yajja era bo balina n'ekirowoozo
Echo kudamu kuzimba ye kalo ya we. Kali, ebigambo byokuyimiriza sadaka, era bimaliriza bigudde kubo. Ebigambo byekyomuzizo, Danieli kye yayogerako, era bimaliriza bigudde kubo. Awokuddukira nti abali mu Judea, nti temuvanga yo kwambuka Yerusalemu. Ebyo bimaliriza kati Judea wo wange, gwe wa mulokole. Mulokole, Judea waliwa. Mikwano, kino kye tuliko, kigatulula. Chiga tulula akatogo omugoyo ebisoteddwa okumale banga dene. Endi time nafuke ekintu ekizibu ekitayigirizika entunusi nezitukwata mitima nejitubera mu banga abamu kumwe n'emirimu mwali mwalekayo jikola kubanga babulira endi time no kuplaninga kona abantu nebakukomi kize kitawanya. Na yeke kasera tudemu tuchalire vya wandikibwa. Mulinze nsoro wa Kristo. So, chechibuzo tuachibuziza. Tulinda nsoro. Oba tulinda Kristo. Mwemula mamaso tuarigata dewa. Kukujia kwa Antichrist. Oba kukujia kwa Kristo. Kubanga walimbikola vya batume. Emumu nana. Bamalayika bagambye. Tingabe mumula vya agenda. Bwate walikolatia. Bwalikoma wo. Mulokole, amaso galiruddawa. Galiruddawa. Triple sikisi. Amaso galiruddawa. Ku triple sikisi. Oba ku mwoyo mutukufu. Banga yesiru yomubi triple sikisi. Triple sikisi yesiru yomubi. Fesi siru ya. Siru ya kanisa mwoyo mutukufu. Baji kweka na walala nyo. E kweke dwa mungiri ya chama. Era batume tebayogera ku bintu ebyo teri mutume yasomesa lukaga nkaga mukaga tewaliwo teri mutume okujja kekiroto kya Yokana tewaliyo mutume yajisomesa. Why the church is a different mystery. Ekanisa kya makirala ne Isirayiri kya makirala is a different mystery. Tewali ya renge na chama across the other. Oh. Mukama yeba zibwe. Njali na waba onyewo. Tuwela ikili tele tukaba maziga agatali gafe. Sagala kujukiza anjiri je wabulira. Emitiana. Miaka jadanyo. Bile. Antu limu last chance musumba. Waku bujulizi. Edobosi. Na wadeta. Nsibye ngoba mizimu. Nsibye ngoba mizimu. Najibuli ya nomu sumba na agwa. Nabivamu njajiba bulirecha. Obujuli zimusumba abulina. Yeah. Na yenge mitawana. Jivude ku end time. Gena mukanisa. Na ulire njiri. Bande mba kuati wako. Na ye. Since it is last chance. Tutereze. Brichone chisoboka. Okuterezebwa tustimulaininge tutereze kya machino tulyoke tutambule mufunze Matayo 2 munya mpaka kwana tali ku kanisa Matayo 2 munya olunyiriri olusoka okuba kulunyiriri olusoka mpaka kulunyiriri lwana munya obambyogere ndya ndi ebigambo ebyo bigambo bya abana ba Isirayiri. Si bigambo bya kanisa. Kyunga kinene. Gendo kirowoozeeko nga tonneekunkumula. Soko gendo okirowoozeeko okiwa obudde. Bayinza batya okugamba bwe batyo. Ekanisa ye yagamba okuzimba. Nti amagombe kigagenda kugiyinza. Ate gagiyinza gatya. Okubanti ensolo, kubanga mbu ensolo, no kuwa wangula, ne wangula, kubatukufu, bano batukufu. Batukufu chime beogerako, bali aba Danieli, bandi bagebe beogerako. Kubanga inaba agamba, nti Yerusalemi. Na ya no kuwa mbatira, ngeen koko we wambatira obwana bwayo. Na ye,
No gana no tabanabi. No tabanabi. Na ye tewamanya kuchalirwa. Tewamanya kuchalirwa kwa kutusa siri damu kulinya mugwe kutusa lwoli gama nti awere dwo mukisa. Oya ajja mulinya lya mukama. Yese hii bagenda jibonya bonya. Mpaka lweri chogera. Wakatemu kutulukunyuzibwa. Eri mala nechuka. Netunulira oya ajja mulinya lya mukama. Kale Isirayiri ye nanyiri bigambo bino na ye chama cha kanisa agambye nti njiteka kulwazi ne misingi gyemagombe tejijiyiza era bwatuuka ku kanisa kati lowooza ng'agiwa ensolo egikubemuko egikole ki amannya gokka gayite kanisa tuli baana tuyita abaana children kati wamu omwana wo muwemu kuba kisaddaaka baana gwe kati mulowoozeeko ng'omwana omwana wo olowooze ku kyaki ng'omukazi ng'omugole omugole owa Kristo omuwemu ku byayo by'omu kisenyi ng'ogenda muwasa ogasiki oga mumunongooseze mumunjigiririze Musoma simanyi budde kibwe tusigazaawo na yenga ensonga eno Bayibuli etugamba mu Luka esule ya 2 mwemu mulinyiri lwasa tumukaga ngegamba abange mutunule nnyo musabe musobole okusimatuka ebyo bigenda okubaawo musobole okuyinza okuyimirira mu maaso g'omwana gw'endiga so mikwano ngatunulire ebyama bino tugenda ebibuzo tukasukiddeyo food for thought ngatebiri mu kugamba tigundi yasomesa bwati kubanga bino ebintu twabagambye Uganda tetulina wo teacher wa end time eya developing ako emu kuzino chokate era tetulina wo asomesa nemu kuzino ngajigusa tulonda londa bulonzi Nsumba, tuwe ye chigambo chotu gama atuse bilo kumuzika. Basema nebanyabo, buliomwate kewa ansi, bialoza anti abimanyi, tutemu tuwetekeleze Bayibuli. Waliwo kwa kabaka wetulimbe babu jako, nebabu waba gendo kubale bibala byabo. Katitonyika, mulimu waba ngamba, abogera. Tinsa njagala nga vile tenti iso kutia. Fia, sike tuwa webwa. Bible yogera mabalumi munana. Tetuwa webwa moyo wa kutia. Okutufula abaduna te. Na ye tuwa webwa moyo atufula abana. Abana. Chitegeza achi. Echo chyo nyini choyo gede. 666. Tugenda kuba nnyonnyola nnyo nga tukozesa ebyawandiikibwa bingi nnyo nga tujjeeko abasebenzira bwe bakisomesa 666 tekwata ku kanisa ekanisa terinda kabonero ka kungulu konna siru yaayo ndala era sitaani waba yagikola putinga akola putingire omwo Era tuwaffe mwoyo mulala. Omwoyo wensi. Omwoyo wensi. Fatu kolaputingiro omu. Kolaption ya jinsi za mubi ya mwoyo. Kumanga achimanyi tuliba mwoyo. Nesiru ya feri mwoyo. Petio. Our siru is spiritual. Even what we believe. Even the church itself is a spiritual thing. Is a spiritual being. Kakati kolaption jareta mu church. Ajireta. Mungeri yali invisible era chachi bajira giro okuli new winga bino wamanga tuli new your mind mutu muchusibwenga ngamufula amagezi gamukubera amajja tuli new your inner man okuzanga obujjo omuntu wa mowo munda afukenga mujja bulijjo tuli new was a fasilieno zonaza munda kati kuno kungulu kwegama bweba 666 Eya feri na kuba ya moyo nga ya mize. Ya mize.
Jiriye mise kumi na munana. Mise kumi na munana jisangibwa mutimo sewo. Echisoka esula. Yokusatu. Yakusatu. Okuba kumisoka. Mpaka kumusavu. Mm. Bogera we mise kumi na munana. Ekanisa jerino kwe kuma. Jerino kwe kuma. Kumange jojejinzo korruptinga siru eri. Eri mumioyo jafe. Feba tulabulirawo. Ntie byaffe ebigendo okutuonona. Mm. Bye biva munda. Makosula ya musavulinyi lwabiri mulumu. Ebiva munfe. Bye bituonona. Na ye bife bweru. Tebitu defilinga. Kubanga yo mu Isiraeli akyalwana lwaki abayigirizwa abo bali engano nga tebanabye mu ngalo. So basebo ne banyabo. Ebintu ebyo binene biwanvu bikuteyo bye bikuuma entiisa naye entiisa ziri bbiri godly fear and diabolic fear, the fear for the demons, fear for the devil, which enslaves the church. Eri Barumi munana jayogerako okuva kule kumi n'ennya. Okay. Tife. Tetuawebo. Aba kulebera moyo wa Katonda. Bebana ba Katonda. Naga tetuawe kwa moyo wa kutia. Wa kutia. Na chikomya umu timose we mumu sanfu. We are not given a spirit of fear or a spirit of timidity, but we are given a spirit of love, a spirit of boldness, a spirit of sound mind. Real church. Mm. Taina kwela zikiza stani. Baji ambaza, baji wadamani. Etere erumbe. Erumbe. Chagamba. The gates. Of heads. Of offensive church. Mm. Erumba. Erumba. Emiliango. Emiliango. The gates of hell. Mm. Shall not prevail. Against it. Against the church. Kakati abantu abasinga. Mm. Ebiba tabula vyebino. Yes, sir. Great tribulation. The great tribulation. Ntie chechika ambo. Hey. Chiko na mkubikuliwa. Woka. Ntibaria baba mu great tribulation. Ha. Baribe bala bobunji. Hey. Na ye chechika ambo chinji. Nekanisa abikule bebatume. Excuse me people. Mwemuba mugamba. Obemba mluhuza. Awatari insoro. Tetusobola kwetukuza. Tewasobola kubawa kutukuza. Mwembanga bamluhuza. Abatume insoro ya abiru. Eyabatukuza. Eyabatukuza. Kuba wali obe tulaba musule yo mukaga. Laini ndozanga ya 19. Ngabagamba oli tusawa. Obuta salamu sango. Sala musango. Eriya baba tula kunsi. Aga mulinde ko namwe. Abayi wo musayi gwa fe. Tuchi alinda baganda ba mwabali no kumala okubonya abonyeze bwanga namwe mwabo nabona. Aba bagenda okumala okutibwa. Okutibwa nga namwe mwatibwa. Kino kye bagamba baganda bamwe. Mm. Tebogera Luganda. Runo lwa chachi. Okay. Bogera Luganda. Eh. Bana bogera Abayisirayiri. Beba kubebi wobi. Haba tume baba tuluku nyani beba tamuzite etogereke. Etogereke ka ye Petero yali wakusala musumeni. Bako merida mkomerede upside down. Bonabo soma Fox's Book of Matter. Eh. Baba tamuzite nzibu. Kati beba kaba. Kati naba tume wali wa great tribulation. Great simono mbaibuli zili munga msambu. Nono zili munga about 8 greats. Great tribulation, great wrath. Great wrath, great. Musule ya muna nami kulewa batume. Mm. Bogera, kia wabatume neba ingira mu great tribulation. Katichebali bagamba. Mm. Nga baba gamba muliinde. Muliinde. Wali yona abanda muhageno kuita mu great tribulation. Ngaje maita mubikulewa batume munane. So church. Tetulumba muntu yena. Mufawadenge bibuzo. Mubitekeko. Tusoka bibuze ncha. Chikusomoza. Cho kubaganya cho ulira. Kubanga. Fe tutele kola wetuti. Mm. Titumanyo chiga ya gayam. Netugambe chonga techitu ula. Chirumidemu. Nga chirumidemu. Nisoka tuchiwunzika tuchiteka kwa wabali. Netudamu netutambula.
kubanga akavya kutwa katagulute jio twayogera chachi ebulira nsolo manya esomesa nsolo eyimba nsolo aha eyimba okay nchitegedde kati chachi ebuli preacher abulira pre tribulation aha preacher Baba singa wano kati mu Uganda basomesa kubona abona kwa nsolo okay kati ate abayimbi nabalala neve evangelis esawa yonna Yesu ajja Yesu anatera okudda Yesu anatera okudda kati esawa yonna akomawo bananga atwala mu abetegese music yenna alaga pre ti no kutemya kwechiko wabatu usi asobola okutwala mwana akwakula film zizanya pri tibali mu bali mu yekalo waloka film kenalaba babu sasa nyo kwa bana bali mu yekalo lapcha neja netwala mwana abantu basemane banyabo bible yegamba abakazi bali bakulu bengonga basa ngabasa babiri bali babasa omwa alitwali omulala alisiga bible yegamba bali babasa kitanda babiri omwa alitwali omulala alisiga ngate wali na chiiganyu buya kwanaganya ebiro yagamba nti ngabwe byali mu biro bya nuwa ngabanyu bali balia bali banywa bali bawaira nikabatukako ngane chine mnagamba tikati chicho kubango lwalero technology akoze fusion munjigiriza wali wabagana computer wali wajuzile bawa simu za Apple musumbirio nabagana amasimu nebazizira wali we yachuso mwana we bamwate basale nge kunamba kuliko 666 nebe mwana mwebo nyabunya mwika babu ko mwala kati banagutuka echo Ibrahim ya chibuza oli manya abanya batukirifa wa muna babi eri mu 18 rubereberiye malaika na gambe excuse me sisobola I can't sisobola ko nja babu ulire ekiroto echanchu sise kirowozo nyirabe na chibulya ku chachi bakimanyi bali ngabana era bamwangamba nako genda kibulire muzeyi nemugamba nja kimabulira obudde bwachonga butuse kiroto kyali kizibu nnyo nali nzikiriza mu mid tribulation you were a proponent ngera abaana bange bonna batendese okusiba omutima okufa bannalwoyo oba babatta babatte kama mbaya mbaya era bakumubonna n'olwaleero si kibi obukumu bw'emitima gyabwe naye naloota ekirooto nja kibabuulira ekya musumba jja kunzijukiza it was a terrifying dream na kitandiko kirooto ku 5 naye obudde bwakya nga nkaaba mu kirooto ekinneewunyisa nakeerera amazika kwegali wakaba spiritual eno kaba ne physical nakaba spiritual and physical banange natunulira abaana bange nolwaire muli wemba tunulira abaana basatu nenjagala mbasembeze nensaba nensazaamu ekintu ekyo nenjagala nekumire wala nenejjusa era enjigiriza yemu nakatomera mba nakatomera ebiri ku end time mpaka bwekoze study buli wembo nabonere nnyo mukutegeera ekintu bwe kitegeera mba mulala nnyo nalwawo okutegeera end time naye Katonda mulungi twasomye twakkiriza twakebedde amazima gali nti kusinziira ku byenda bye ku byensomye ku byendoose ku byempulidde ku byennasoma ekkanisa nga chachi aziwolo kubanga wetagamba aziwolo waliwo leero abonaabona
Gero sem menye te kanisa. Eh. Wali wabe katuenga baba li mkubo na abona. Bali mutribilation ya. Bali mutribilation ya abwe. Wali wole elabo na abona ulo injiri jago ulira. Nga suze mukomera. Nga suze mukomera. Bamu sanze ne Bible. Eh. Wali wogo manateno goba mkanisa. Ulo injiri jago ulira. Mm. Kati tribulation. Somolo kubera personal. Somolo kubera mchitundu. Na yesi chansoro. Okubona abona siche tugana. Siche tugana. Persecution. Okusinzina kumakwe sura ya kumi. Olinyiru wa makumi ya satu. Is part and parcel of the package of salvation. Very good. Yesu ya chigamba abatume. Na yenga not necessarily. Nsoro. Nsoro ze mkubeza mayembe kumi. Tuja kukakasa. Nga ababa kabaka bali confined. Mchitundu chimu. Mu Roman Empire. Tujja kukakasa nga bebagenda okufuga. Otujja kukakasa nga tribulation si yansi yonna. Kigenda kuba confined mu kitundu kimu. Era bakabaka abekumi nga baboogera. Bagambye bakabaka kumi. Abakulira obwakabaka kumi. N'obwakabaka buli kumi. Biri bigenda kubeera wali. Soba sema ne banyabo ekanisa tuchadikire yali nzerero nga betulinde bibuzo byamwe omukulu wa 7th rena abadde wano. Okay. Eh. Aze. Eh, newe mulaze. Mm. Tukiriziganyiza ku kintu eki. Naga nti okimanyi twolekedde okutomera. Nti kiki? Nti kiki ku bintu bya chipu. Ehe. Ne mugambe otyo awo guse. Enavude wano. Mm. Nga tuina be twogedde. Kusonga ye tribulations. 666. Mm. Eju debi buzo. Kuruno kwe kole chintwechi. Togamba. Nti. Nze nanyweli nao. Mubele flexible. Echila lenjiri jetubuli ya katumujise kwa obudde. Oba mujituma COVID gospel. Mujitume. Kubanga mujia tu contradicting isa. Mutulete na njiri jenaburi leda. Babu sale upapaji babu sule. Babu sale. In fact wali wabatandi so kukula ngeringa photoshopping. Drama something. Habanga taba drama sivali yuko buzibu. Okay. Zenari muzanyi wa mizanyeju. Era baburi ya siba kubamu lokole. Wali iseyo. Siku hita yu. Hey. Nadi ba demu la nyo. Yali ba demu. Abo mo na abo teba ina. Wali ba demu yite. Ezen. Narina talent. Mumasumero na jena sumero. Hey. Ngabuli pati ya zibu nze njizanyi. Na yemba buli la chino. Teka wansibu li chintu chona. Tue demu wete kereze. Ebintu bino. Kumanga. Muamantila nyo. Mubiro senamwe, chetuli ya tuchirota, teri muntu abadde obsessed, obaya li obsessed, akwati dua mid-tribulation, nganze. Fetubika wabidemu amaziga, fetubita ambulidemu ensinensi, manya ebitundu nebitundu, ngatubila bulida mbuli muntu yenna, na yenja gana kubategeza. Chache kawa amaziga agatali gayo. Chache suvile ebintu ebitali byayo. 666 si ya kanisa. Bye bileta ntisa. Baba ya garantisa. Ngenda genda. Muzungu leyo msota. Ngukutere mupiro. Ebiti sabi inji. Nena bi Muhammad ya iti wakutisa. Ebi kanga bi inji. Bobo ya gara kutisa. Banabia wabulimba webali walibatisa. Tetuwa wa moyo wa kutia. Na ye okuloko kachintu chirala. Gwabulika tukeba sako mystery. Mystery ziziri kumi na munana. Israel is a mystery. Babylon is a mystery. Church is a mystery. Rapture is a mystery.
The gospel is a mystery. Rejection of Israel is a mystery. Mysteries kumi na mnala zona zisara kena nga tuzibe mbula. Emu kwemu. COVID yetu cha tukolete. Tusoma. Tweke nenya. Tukebera. To the extent. Ntitulinza buli kibuzo chona. Okuveri buli mkuku yena. Kubango okubala. Ekanisa kwebala. Babala bya Israel bya ba 7th day. Bya tubala. Bya macha na maungera. Amacha na maungera. 7th day babibala bya basula ku 1889. Ne batomera. 7th day Adventist baba katomera mbafena ko. So erinya lya Katonda ligenda kuandikwa mbiye byabo. Ligenda kuba perfect. And its perfection will be 777. Kati the devil is fair is a little. Kati cha vajani 666. Ya wala bubi. Ever since. Kati ategwe 666 bagambye. Linya lya muntu. Gambi bagambi ya mchenyi. Bagera dite kamchenyi. Oba kumukono. Ne bagamba linya lya muntu. Ya muntu. It is the name of a person. It is man is number. Man is the number. Man is the name. Ategwe no gamba. Tiye ye chip. Okuga tula technology hao. However, the sobra kukiriza chip. Na hile ronji gana, ngabwe na gana, kamuita mtia implant. Kafamile planning. Family planning. Kakontrolinga digestive manya. Ugondi. Reproductive system. Ngakaji kwa tila mukono. Mumukono. Kakadi na wakazi baku sesa. Si soba la kukiza 666. Masanga wakaba na wana wabwe. Yesu tuyambe. Tuyambe mkama. Tuyambe. Nakaba ina bio implant. Anaka implanti. Kakontrolinga eno. Abachala mkaita mtia. Angamba wakalina mwika. Bakaita implant. Bios manyano. Kwa fikita bukaita mtia msayansi. Implant. Ye? Yeah? Ye implant. Implant. Buo kabala kava mtu yupo 6. Na hebu liyo mwa kalina. Nga weba weda. Tetuja. Tetuja. Tuja jigana. Tuja jigana. Nani? Ako ngate mwa kakana. So, evi ebintu. Bili mysterious. Tuwa gala tukende na mpola. Bwetu bimala kula stichas. Tugera biso mesa. Mu teaching ya Bible school. Tulibiza mu masomo. Mu masomo ga mu Bible school. Online Bible school. Tubenga tusoma lunyiri ku lunyiri. Rwachi tokiriza chip. Chibuzo chicho. Chibuzo chicho. Sagala kun controllinga. Sagala system zage. Kuzi controllinga simple. Oyagala osigaze privacy yo. Nze. Si chipu yo kaje ngana. Ninda ka muntu waluwao. Nanzi. Njagala privacy yange. Awono wona luwao. Nga. Njali wali kumidi. Ne kengera buli wene ita. Okay. Na yenze chemba sikiriza. Twagala kusika langa tulinacho ne mchala wa. Sebe vyoka. Na madagala la gala. Fete tutu la madagala. Fete tumenya. Fete tutu ya mumbwa. Ne mumbwa choga antia chipu. Foye nagasia. Tuli kunyiririza Bible ya mtukufu wanga na abe langa mula mulu wakukiriza. Nzete mankola komikolo jona. Bizibwe byange nzito inza na kubiso bola. Bia sikiriza binji. Abasawa nga babi ogela. Mulyevu. Sima yi mulyevi siriza. Biebioza mulibuta. Yema na wanaze sibikiriza. So, bachi isa injekta plan. Very good. Kugweno vijanja kuja msome. Bachi isa injekta plan. Chechitufu echu. Agali basebo nebanyavo. Bwachi za sibikiriza amu. Echisoka na soka kumanya. Bwentyo. Nti 666. Eja kuyita. Umukono. Oba kuchenyi. Nga neke ngira. Na yere ero. Sitegera bwentyo. Choka sikiriza byuma munze.
teriyanza kunteka mu chuma chonna kachibe kya munyindo nkambanze sibikiriza mubiri gwange okujja kwa ngafinya accident kubanga buli akiriza anti chip ye 666 abayira 666 musimu esembe de fe twagana ko kuteka olugalo nsene mikwano changa bam okuteka yo olugalo kukagundi okucha yo sente nge kituganyisa ekituganyisa nga tulowoza omukono kukomawa kubanga omukono alisangibwa ne namba ku mukono gwe ogwa ddyo gwa kono kati nga mubala nti guloko na kusigala mukono we put up your hand ha tekano kagende deko kati chika Bible chaita hand omukono kuvira dala wano kushoda we bateka wano ka implant injector plan simanje injector plan Ezo zonna contraceptive implants abakazi bazirina ngomga ntaiza kena mukuru however bosiga nango chitide techira nyo chechikasa na yabati bwebogera batagenda kena mukuru bakatikolaizinga baba katikolaizinga ne baga nabati ebigendura bya feba bya kuteka nti sambatu mukobe kuliwa gamba abati tebagenda tili nyamu abati anga babati fearing those who are fearful timidity togenda tili nyamu kubanga bibuzo bili hawo chofura babulije bibuzo bili zibu abana bwebana ajibat bwebana bateka mu chip ku mukono nadde nguru ngali mu chip omwana atego obutukirivu bw'omwana wo bwebubwo singo kwa accident moroka ya polisi ne kuyola negera ne kuteka mu chipu kubanga musumba not denguru nga guru likusubye tulina abantu nga akola mu security companies na ye for security purposes and tracking nga baka muteka mu kisambi oba muntu mbwe oba unawe baka soseka nga era nolwalira akalina bwe baka kusa ku mukono nofuna accident omukono ne kuvako obolina kaba kagenze kubanga bateka ku mukono ne side yo mukono bachokera ku mukono ogwaki ogwaddyo singa kuvako waliwo abatalina mikono je wali bawonye baba basimatuse baba wonye eggulu baba bagenze kuteba lyabwerere okay standard yeggulu tetuyiza kihimiriza ku chipu aboluganda kubanga standard chip si yesala wo muntu agenda mugulu batagenda na Yesu nga yokuyingira eggulu Yesu gani kukukiriza Yesu Kristo okubera omulokoziwo nojulo nowebwa moyo mtukufu abatume tebabyogerako era encha tusoke bibuzo muisewe bibuzo byamwe tugenda ko saida chikaga echo chikulage nti tulindiridde chikulage readiness je tulina buli omwabuze ekibuzo abasumba kiite wawo tukwase ebibuzo bye biba bisokawo tusomese ate tuviddemu nolwekyo buze ebibuzo tetwagala kuyombera mu mikutu tetwagala kukira nabiweereza pasita wange agambe duka topapa kudduka buweereza ebibuzo tulabe gwe ekibuzo kyo kubanga ffe
Nse banja kubu zebi guzo chikumi. Kusonga ya 666. Gwebuza yo bitano vyoka. Nzoto imilize walikati. Kulisachi kubia nasomako. Mu Bible school. Nse ngena kubu zebi ange gabinji ku. Ngabinji ku. Buli atasobola kunyonyola kubikuli wa 12. Ave ku njiri ya end time. Okay. Agaye but pastor let us keep time chitufu. Haringa ganti tira kuma time. Nawe keep time. Eyo kutandikirako. Eyo kutandikirako. Kale. Kuruno. Speed yere badem. Msumba yogete ebintu ebye baby nji. Naye twali tuganyi speed zenze kote lokubwa speed. Naye nakono nji. Na yencha, tugenda kutambula mpola. Nga tetu soma yu. Nga tu soma yu. Nga tu soma yu. Eche chachacho kuita mtribilation tuchimalilize. Obate geda kuita mu. Tuwebuze vibuzo vyo na. Tuvimalilize bulungi. Kakate ya baga anteja kuita mu. Nafe mucha kukiriza tubabuze yu. Ebibuzo. Kalo roku bobu de. Nebilo. Tumabuza ibuza makumi haka. Asatu tuleme babu za chikumi. Uthate questions. Ibuza makumi asatu. Tuibabu uze. Tuja gira gira nyebya andikuwebio nebya end time. Otherwise. Tugena kumogude tokitia. Buliomu kuwa kumuno. Chino tuchimalize. Nja babu uline chino toche nafuna. Nola ilo mburu wetu nuli yabana bangeba satu, one, two, three. Nkaba. Nemanya katonda atero kundabula. Kubintuvia doctrine. Nefuno ruse chirote chizibwe nyo. Nentekera. Neche vunulida. Nemanya. So God bless you. Pastor Bemalili ze goba batandi ikiriza. Kuduno tekumuli kwa hatu za msumba. Kubanga, atemi no tebituwa ula. Chote chikuncha isa. Awebe elemu. Bwetuba tulinda tato kuda. Omu na agamba dira mufuso. Komu la kagari. Komu la jata ambuza bigere. Komu la nanti. Agenda bomba temwe katwe. Aino kusoko kubwe migwe katwe ngajia. Komu la neta ngatajira mnyonyi. Echiriwe chikuru, kifena tulinda, dadi. Echo tekitu wawula, elabu onolaba anyize nyo, nga yefu daya atuwa ukanyeke nyo, bubibu ebu mutawanya, is evil, so evil. Elabu pastor wawwe yecha angolo kubatu wakende kubino nga ye yabii ya, is evil. Full of wickedness. Full of wickedness. Extraordinary na wicked. Kumanga. Togera tuja kunda kwa mkama wafe. Netukuwa view. Gweno tuchawa nyo. Azifu kwa gendo kuba best man. Azifu kwa kumao. Azifu kwa kumao. Fere, kwa wetu liinda. So echo tokirizo mtu yenagamba. Zemba futeko. Uliriza, uliriza. Uliriza lo kumambo liyo lobyo birudeke vintuvyo. Tewe kubia. Fekandole hatu seko mafuta. Kweti kando woza. Kujigunda wo. Uchisomesa on behalf of that faith over of a religion. Katikobo jayo mtuwe nguo muntu. Nitukujiwa kama anjige tubade tuyiwa ate kudini. You run mad. Jakufuna bisipu wakwele. So clear the way. Bwabado mitekedebe era mukongo linda tubu za bibu uso. Aba Luganda tukolo muri muguno. Aba mtemugenda kutegera. Ne muri kutegera luvanyuma. Abala musigale. Abala mugende mu maso. Waliwo abantu betutegeka. Naye abamu mujja kitegera luvanyuma nnyo. We are acting humbly. So humbly. We are using a phone. We are not on any radio. We are not on any channel which is so big.
Now at the end of the day, after some time, you recognize that the smallest channel was the biggest. God bless you. Mukama tukwebaziza olw'ekigambo kyo otuwe omukisa ekiro kino ky'olwaleero tukitadde mu mikono gyo omukono gwo ogw'amaanyi oyongere okubimbula okubikula ku magezi gaffe tweyongere okutegeera ekigambo kyo ogambibwe mulimanya amazima amazima gali bafuula ab'eddembe mukama eyo gifuule ennyonta eya buli mukazi eya buli musajja okuyaayaanira amazima omuyinza w'ebintu byonna otuwe position etali ya kwekwatirira kugamba nti nze wano na parkinga wano na mala fe batuyigiriza bwetutyo naye tubeere abantu abali progressive abali willing okugenda ku ddaala eriddako senga walabika y'amazima agaawukana ne kwago ge tubaze ebbanga n'ebbanga nga ge tumanyi omwoyo omutukuvu ekyo gw'okisobola okikola mu mitima gyaffe twewaddeyo gy'oli omukisa gw'ogutule ku bantu bo abaseyalinga enjiri eno mukama kibabalire abantu abayimiridde emabega w'okuwagira w'okulaba nti data takutukako wifi zibeereko amasannyalaze gabeere nga gaaka omuyinza w'ebintu byonna mukama bakole bulungi abatatiiriridde taate gundi bw'anaamanya nti nze nagezezzaako okulaba nga mbaako kye nkola mukama bawe omukisa gwe yaleeta ekiro ekifaanaganako bwe kiti tusabye omukisa gw'ogutagattibwako buyinike gutuule ku bulamu bwabwe abalwadde bawonye tuli ku kuluseedi amafuta g'okuwonyezebwa gabeerawo amafuta g'okusumululwa abaliko zi dayimooni zigende abaliko buli busibe obwa buli kala mu linnya erya yesu tuboggolera buli maanyi ag'ekizikiza ebyokoola ebirumba ebyo ebitabaala abantu ebibabuzaabuza agooyo ago agatwala mu kuzikirira agooyo g'abafu tugambula obuyinza n'obufuzi tugakumako omuliro mu linnya erya yesu kristo mwana wa katonda omulamu tusabidde emirimu gyammwe girabe omukisa buli kye muteekako emikono girabe omukisa mweyongere okukulaakulana mweyongere okugenda mu maaso mukama abeere wamu nammwe mu linnya erya mukama waffe yesu amen. Ayagala okusindika data mayimini bamuyita batya data MBs essimu ziryokwo naye nsobola n'ogikuwa 0755 84 35 84 oba 0776 84 35 84 bw'otuweereza kituyambako baleme kuba wakusaakiriza owulidde mulabo bafa tebakulimba by all means tugenda kubuulira katonda ajja kuba bypass wonna n'olwekyo eyo opportunity fe tugikuliyeetinzeewo osobola otuyamba ku data osobola otuyamba ku masanyalaze wetuli kubanga nago ffe tugasasula okuva ku mita byonna era jjo twakutuka friday twakutuka n'abaumeme wano mu ngeri yakwegayirira ebyo byonna byonna bako ng'otaasa ng'oweereza z'amasanyalaze weereza biki byonna byetukozesa data mungi ddala buli wiiki tukozesa data mungi nga tukola live coverage ezizino so god bless you tubeebaza mwenna abaatugulira wifi god bless you so much abateerako obuntu bwaffe wano bwa wifi god bless you abasondeeza kamera obulago mujja kuba mubuseevinze obulago le tuleekaana nnyo lwaki eddoboozi ffe tulyeyingirizamu mu ssimu ffe tuba tulowooza ffe tulisonsekayo tetulina ka microphone naye we tunaafuna microphone kijja tuleetera okwogera empola abasebo ne banyabo tubalamusiza mu linnya lyomukama waffe yesu nga twekakasa nti eddoboozi lijja naye naawe mukama bwakwata kukola omulimu tugule zi kamera ffe tugenda bookya covid ne bwanaggwa twategedde kye tuteekwa okukola kutereeza layini kimaleeyo ntujja bookya enjiri tujja bookya enjiri manya kikomyamuku kituufu so please muli baddembe okusheyalinga enjiri eyo muli baddembe okuwagira mu ngeri yonna katonda abeeko kyakukozesa bw'aba
Bobo chulis anyway. We don't want to use duress, undue influence, misrepresentation, ne coercion, ne vilabio, ne vilabio, ne vilabio, ne vilabio. God bless you so much.